Nkulisaayo. Eh, Webale kunkimira ku mazzi. Eh, awo nno kanifumbe ekyemisana. Maama nkwekanze. Ate otya? Abadde tontegedde. Ah, sikutegeera. Eh. Anti buli wootabaawo taata akyaza kireera ekikazi ekyempuuta nekisula muno mu nju, nze nesula eri ewa bamujaadi. Saamu, kyogamba taata wakyakukuta n'ekikazi ekyo ekyempuuta? Eh. Saamu, lindako, nkwegayiridde, mbu omulaba ng'atuuse wano obyogere nga naye waali. Omusajja ono lwaki amalirira? Abayi, waliwo akayidde nze ekyenda kiringanga ekyetu ekigenda okwekalakaasa kyetugge. Omanye enjala bwennuma kikwata emiti nekyekalakaasa nekitambula ku situsi z'omu lubuto zonna. Nzamu tonkulisizaayo okuleero. Mbadde ndi busy. Ii, ya, maama oba busy obwo mbwagadde. Obeera busy gwe n'omumwa ne guba busy, olwo singa obadde olya ng'ekyo osobodde okiŋŋamba. Sa nga maama otankulisaayo kiki? Maama Saamu, nkulisaayo munnange, ndi nze wuwo, ate wotankulisa eyo nga mbonaabonera mmwe. Uwa, kiki ekigenda mu maaso nga ndaba mukulu obukolomooni? Eh? Owaye, nga maama wo akola obukodyokodyo. Eh? Mbu ayagala nkugambe. Oŋŋambe ki? Yembadde mugamba. Obadde omugamba ki? Mbu nno abadde tamanyi nti nno buli waaba nga taliiwo oleeta kiri ekikazi ky'empuuta ne mupepeya. Gwe, gwe Saamu. Oluusi ne kisula namu eno, nze n'ensula ewa bamujaadi. Byobadde ogamba ebyo maama wo? Eh. Ate no taata naye olina ky'otamanyi. Ekyaki? Olaba ono maama naye olumu wootabaawo afuna akaleeri akalaalo nawe ne basula muno mu nju, nange era nensula ewa bamujaadi. Akalaalo ki? Akalunda ente za walemanga? Aha, ako kennyini. Kamboowa. Eh. Kiki?